Bada ngeze mbala msiza, amanya ngeze waso Emmanuel, mwebali nyo kupanga mtukubelida. Atuli ku lifestyle, nga bulijo kupanga tuliziganya. Mwini mchia, mwebali jimu kuwasaganya emilimu. Njaga nantandike, nesonga zomukulu segiri nya Muhammad. Zonge do kupanga zitabuka. Omuwala nabada Maureen. Boyavu deyo, okuongera okulumiriza anti results esasana kumikutu emitimbagano ezigambi wanti za Muhammad Segirinya ezampimba secondary school ekawembe mbuzono mchala nabada Maureen yalabiseko natutulira akubimu kubyabaddewo okusinza ku nabada kankusomine mkatono nyo kukapati wanyonyolede ebintu bino nabada yatugambye yategezeze guno nti ensonga ezikwasa bano yabe okuzigoberera okuzuula ekituufu era banakakasa nti ebiwandiiko ebyo Segirinya bye yakozesa mu kwewandiisa bamutwala mu bagenda mutwala mu mbuga z'amateeka aliirye nabadda nabadda yagambye nti mikwano gye gye yasoma nabo be bamukubidde essimu nga bamubuulira ku biwandiiko bye ebyabadde bisaasaanyizibwa ku mikutu egya intaneti nga biri kamanya ga Segirinya yagambye nti ebiwandiiko bye bajjako erinnya lye n'essomero lye ne bateekako erya Segirinya ne Pimbas ateebereza nti mu office ennyingi ennyo mwe yagendanga okutwala emirimu mwe yagendanga okunoonya emirimu empapula zezoobiga gyeziteekanga era nayogendanga bazikolaki bazisaasanya era omulono yayongeddeko n'agamba nti Segirinya abadde alina obudde bungi okuddayo n'asoma kubanga ekintu kye kibadde abadde akimanyi okuva emabega nti ayagala kubeera mubaka paramenti nabana yayogedde ne ku munne Sarah n'ampima nti ebiwandiiko ebigambibwa nti Segirinya byakozesa ku senior four okulaga yasoma era agambye nti baatuula ne n'ampima mu S4 omwaka gwe gumu 2007 wabula n'ampima yafa njafa bakyasoma era nti yafiira mu ddwaliro e Mengo gye yali atwaliddwa okujjanjabibwa n'agamba nti yalina obulwadde obwa asthma era byamuviirako okufa nga bali mu senior 5 obulidde so kati ensonga zeze ebiwandiiko bino biraga nti nabadda yafuna kamu mu general paper oba gye bita grade 6 n'afuna history b 5 n'afuna economics 4 n'afuna entrepreneurship skills b oba 5 ne dini giyite CRE oba divinity naona afuna 5 bwe kutuka guli so ensonga omwala yayongedde okubanga akola ki avaayo ebiwandiiko byennyini Segirinya byakozesa byampimba secondary school biraga nti ate byono omuwala nabadda nabadda Maureen okuva ku Mengo secondary school ate byasinafu byakozesa byoli nampima yafa abampimbasi nabyo ekyembi ekiriwo mpimbasi oba ye bayita mpimbasi kiri pimbasi mpimbasi pimbasi eyekawempe omukulu wa dalausi dalausi wamala ye yabeganye nawe yagambye nti kituufu yasomerawoko naye tebalina records za Segirinya kyokka the same time ne mu lukiiko omwogezi wa UNEB Jennifer Kasule yagambye nti mukwekebejja empapula ezigambibwa okubeeza Segirinya bakizudde nti njingirire kyokka nga si kyangu na kukozesa n'amaaso go era basizo bazeeka ebyuma bongere okubanga bazuula authenticity ey'empapula zino ez'omukulu Segirinya Muhammad kale no abwe kutyo bwe guli Segirinya y'ensonga zezikyali nzibuzibu era ebintu si byangu yalina akatono mwongere okubanga mumusabira otherwise ebintu byo sibyakusaaga bagenda kubanga munaake. Zewa somalo ebyo banyumwa nga mutukubira.